abatulaba b'emikwano tusanyuse okubalaba tusanyuse okuba nammwe nate amanya nze Musumba Mutesa Fred okuva eGayaza Live Christian Center bakomerezawo programu yaffe okumanya gemaanyi programu eno ebatusibwako Live Christian Center Mission obuweereza buno obusangibwa eGayaza bw'otuuka eGayaza mu town okwata oluguudo lw'Ezirowe kilomita ng'emu okuva mu Gayaza Center nga tonatuuka Kawanyolo University Farm. Obuweereza bwaffe buli awo ekkanisa we erinene nnyo eri awansi era ng'ekkanisa ekulemberwa omulabirizi Bishop Robert James Kakande era yatusedda mu studio gwendi naye essaawa eno sebo tusanyusa okukulaba. Amiina. Abatuwuliriza mubadde mutulaba ebbanga lino lyonna programu eno twajanjula okumanya gemaanyi pozi ensonga endala gye njo babuulira nti programu eno tugirina mu Luzungu ebeerayo olwokusatu essaawa 4 ez'ekiro ng'eri mu Luzungu kakati twafuna n'omukisa okubeera nga tubaweereza mu Luganda. Nja kubasaba batulaba nti nga tugenda mu maaso osobola okukozesa ennamba ezo z'olaba ku lutimbe lwo n'osindika ka message oba obubaka bwo oba olina ekibuuzo mu bintu bye tugenda okuba nga twogerako osobola okukisindika nja kuba nkisoma wano mu ka WhatsApp oba ka SMS. Munatusonyiwa abagenda okuba amasimu sijja kusobola kubeera nga ngakwata naye ng'osobola osindika ka message ko naye nkasoma omulabirizi n'addamu ekibuuzo kyo. Olina n'okuba oyagala tusiima busiimi obubaka bwo tujja bwaniriza era nja kusoma nkutumire. Omulabirizi watandika omutwe ogw'okumanya. Amiina. Lwaki twetaaga okumanya naye nera mu mutwe ogwo gwennyini mubaamu abantu abaweereza ebibuuzo byabwe batuwuliriza. Kati waliwo wano ekibuuzo kyenjagala otandike nakyo. Ono agambye nti Mukama yeebazibwe nze Samali e Lusaka oba Lusanje oba Lusaka njagala Katonda wange naye oluusi nzigwamu amaanyi nkoze ntya okubeera omunywevu nga siyonoona eri Katonda wange. Mukama yeebazibwe abaagalwa abatulaba ku lutimbe luno twebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu ate era n'olw'omukisa okubeera mu studio eno okwogera gye muli ekigambo kya Katonda. Tusaasira bannaffe abafunye ebizibu mu ngeri ezitali zimu ate era nammwe abalwadde tusaba ekisa kya Katonda okubajjanjaba n'okubawonya kuba Katonda affe muwonya. Baganda bange abampuliriza okumanya maanyi era kitugwanidde okunoonya okumanya. Njala okwebaza mwennyinaffe yabuze ekibuuzo nti njagala Katonda naye olusinzigwamu amaanyi. Ekyamazima olugendo lw'okutambula olugendo lw'obulokozi lugendo lotasobola kutambula n'ogamba nti lutambudde mirembe nga lusanze lusozi nga lusanze kiwonvu nga lusanze si museetwe gwokka. Ebigenda okutusinkana mu lugendo luno bigenda kuba bingi. Ebimu nga binyigiriza ebimu bikooya ebimu binyigiriza mu ngeri ezitali zimu naye Bayibuli egamba nti Katonda atubeera kumpi bulijjo okutuzzaamu amaanyi. Engeri gye tuyinza okutambula olugendo luno ebimu ku bya Bayibuli byetuyigiriza kwe kwekuumira mu kusoma ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda mmere ey'omwoyo esobola okuyamba okuzimba omuntu ow'omunda buli kaseera. Naye oyinza okubeera ng'osomye ekigambo kya Katonda naye teweerabira nsonga enkulu ennyo Bayibuli gyekutukubiriza ey'okukuŋŋaana. Abantu abasinga obungi ekigambo ky'ogenda mu kkanisa bakyeviirako dda. Abalala balaba basabira ku TV, abalala basabira ku radio, abalala bali ku masimu gaabwe n'ebirala. Naye waliwo ennono ey'obwakatonda etukubiriza okukuŋŋaana. Bayibuli egamba mu Bebbulaniya sura 12 temulekangayo okukuŋŋaana ng'abantu abalala kubanga ennaku zino mbi. Olugendo bwe tulutandika olw'okutambula mu lugendo lw'obulokozi tuba tuguddewo open affront eri stand tuba tuguddewo olutalo. Kitegeeza nti tuli mu lutalo emisana, tuli mu lutalo omutuntu, tuli mu lutalo akawungeezi, tuli mu lutalo okuva ku Mande, tuli mu lutalo okutuuka ku Sande. Tewali lunaku lwe tutabeera mu lutalo. Olwekyo bwe tuba mu lutalo tetusobola kulwana lutalo ffekka nga tuli awukanye ku bannaffe. Kigambo ky'okukuŋŋaana kikulu nnyo. Bwe tukuŋŋaana tuzaŋŋanamu amaanyi, bwe tukuŋŋaana tusabiraganako, ate bwe tukuŋŋaana ne Katonda abeera mu makkati gaffe. Okubeera mu kukuŋŋaana kubeera kuyonka. Tuyonka amaanyi ga Katonda, tuyonka amazima ga Katonda okuyita mu kigambo ekitubuulirwa, ate era tunywezebwa olw'okuzimba okubeera mu bwasseruganda obw'okutambula. Olwekyo mwennyinaze yongera okukuŋŋaana. Abantu abasinga obungi
balina ensonga nyingi nnyo ezibagobye mu makanisa. Ayinza okubeera ng'omusumba tamwagala oba yamubuulira ebigambo byabulira tabyagala. Ayinza okuba baalaba mu kanisa oluusi tebatambudde bulungi. Katonda amanyi byonna byolaba naye tebimuganda nga kusigala ng'akola omulimu ogw'okuzimba obwakabaka bwe. Katonda yeyandisoose okuggwamu amaanyi olw'abantu abakola obubi mu kanisa. Katonda yeyandisoose okuggwamu amaanyi olw'abantu mu nsi abakola ebintu by'atayagala naye taggwangamu maanyi kubanga alina essuubi ate akyali n'abantu be bakyanoonya. Oyinza okuba nga y'omu ku ggwe baayagala toggwamu maanyi. Katonda alina omulimu gw'ayagala okukola mu ggwe. Yongera okusaba yongera okukuŋŋaana ate era n'ekintu ekirala Katonda otomusirikira mubuulira abalala bonna wonna wobeera leka omusana gwo gwake. Bayibuli egamba mu Matayo essula ey'okutaano nti omusana gwammwe gwake nga bwegutyo mu maaso g'abantu balamenga ebigambo ebirungi bye mukola balyoke bagulumize kitammwe ali mu ggulu. Buli w'otuula ng'oli mulokole tosirika. Abantu ne baba bakuvumye ne bakulinyirira ne bakulaba nga bwe bakulaba. Ate ekyalo omulokole omulala ne baba akoze ekiwaawaala gwe togaana kusigala ng'oli mulokole. Sigala ng'oli mulokole kubanga gwe omanyi oteekwa okuba omunnyo oteekwa okuba omusana gw'ensi. Olugendo luno lutambule. Obulokozi buli individual but at the same time buli collective. Oyinza okuba bubwo kubanga mu maaso ga Katonda ogenda kuyimirirawo wekka naye ate togenda butambuza wekka. Leka kubeera mu nnyumba y'enoganza ebyamakanisa byantama nja kusabira wano nedda. Weetaaga okuba n'ekkanisa w'okuŋŋaanira. Weetaaga okuba n'omusumba akumanyi. Ate ekirala okutambula eno n'eri tojja kusobola kukula. Tosobola kulya muwogo n'olya lumonde n'onywa obuugi n'obinango n'obigattika ojja kufuna empiiyi. Bantu bangi balina empiiyi ey'omwoyo. Bijja kukola backfire. Bajja kukola balina empiiyi ey'omwoyo nga tasobola kutegeera kiki ekyaleese olubuto okumuluma. Yabadde ffene byabadde bijanjaalo kubanga buli wamu yaliddewo. Tuulako wamu okakkane osumbibwe olindibwe otegekebwe ate osobole okuvaamu ekyomuwendo Katonda kyatadde mu bulamu bwo. Maybe omulabirizi maase abantu ojja kuba nnyonnyola omuntu ategeera ate ekkanisa entuufu. Omuntu azuula ate ekkanisa entuufu maaso ojja kuba abantu bannyonnyola naye okugattako ku ekyo mbadde njagala okubuuza omuntu bw'ayonoona yeetaaga okuddamu okwatula kubanga ekyo ekibuuzo nakyo waliwo eyakibuuza. Mukama waffe yeebazibwe. Okwenenya kwe twenenya nga tumaze okulokoka tusigamba nti kwe kusemba. Muntu yenna ow'amazima buli lunaku oteekwa okwenenyeza Katonda. Katonda gwe twogerako omutukuvu nnyo. Tetuyinza n'okulowooza n'olunaku lumbe luti okwerowooza okuba abatukuvu. Bwe tuba n'endowooza efaananako bwetyo tuba tumeze amalala mangi. Era buli muti n'asemberera eri Katonda ateekwa okugenda n'omutima omumenyefu okutegeera nti agenze eri omutukuvu gw'atasobola kwenkanankana. Newankubadde omusaayi gwa Yesu Kristo gwatunaaza era gwatugwanyiza okubeera abaana ba Katonda era tufunanga butukuvu bwenkanankana bwa kitaffe butwekise mutinga kwenenya. Nolwekyo okwenenya kwa buli lunaku kwa buli kiseera buli muti n'agenda eri Katonda mu kusaba mu kusinza wonna w'oba osemberedde Mukama oba okimanyi nti ozze eri omuntu gw'otasobola kwenkanankana mu butukuvu. Nolwekyo okwenenya kutuyamba okukuuma enkolagana yaffe ne Katonda ate era kutuyamba okututeekateeka ku lunaku Mukama waffe Yesu Kristo lw'alijja okutwala ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro. Nolwekyo teri muntu yenna atasobola kwenenya ne bw'oba kubanga oyinza obutayonoona mu bintu by'otegeera. Commission kwe kukola oyinza obutayonoona mu kukola naye ate osobola okwonoona mu mission n'otakola ate by'obadde oteekwa okukola. Ekyo nakyo okwonoona. Osobola okwonoona mu birowoozo osobola okwonoona mu bigambo. Kati n'olwekyo kyekiva kigwamba Yokaana kyava wandiika ky'omuntu aba yeerimbye bw'agamba nti alina kibi neyalokoka alina ebikyamutusumbuwa alina ebikyamutawaanya tannabako. Era Pawulo kyavaaga nti sibagambako nti nze mmaze sinnabaga nti ntuusa awawakanirwa naye neerabira ebyemabega n'enziruka okutuuka ku Kristo yankwatira. Omuntu yenna atambula olugendo luno olw'obulokozi ateekwa okuba spiritual sincere mu mwoyo ng'oli mwesimbu. Lekera okwerimbalimba nti gw'osinga abalala naawe olina struggles zokyayitamu era buli lwogenda eri Katonda musabe ekisa ekikuyamba ate teweesabira wekka sabira n'abalala. Ate omulabiriza ekibuuzo ekyo nkitegedde ekyokwenenya eyabuuza ekibuuzo yadde abuuza nti bwe mba nnyonoonye Katonda nga ndi mulokole bwe bayita abalokoka nina okudda mu ndokoke buto. Okulokoka
okwatula okwokulokoka kuba kwa mulundi gumu kubanga omuntu azaalibwa omulundi gumu toyinza kudda mu lubuto lwa nnyoko ne bakuzaala ku Mande ne bakuddamu ne bakuzaala ku Lwamukaaga ne bakuddamu naye ate omwana newankubadde ozaaliddwa mu nnyumba ebisobyo by'okola olina okwetondera kitaawo atasobola kuzaaluka naye olina okwetondanga oba oyagala okuzimba enkolagana nekitaawo n'okusigaza enkolagana ne mukaddewo kati bwe tuba tuzaaliddwa mu maaso ga Katonda ng'abaana abalokose tulina okukuuma enkolagana ne kitaffe nga tumwetondera ebyo ebituwabyeko ebitusobyeko era nga tumusaba atuwa ekisa okusobola okulongoosa ebyo ebyasoba era Pawulo kyava wandiikira Tito n'amugamba nakuleka Kureete olongoose ebyasoba Mukama buli kaseera atuwa obudde okulongoosa ebikoze eki ebitusobyeko. Abatulaba abalungi Bishop Nozebuze yabize mu bulungi. Omulabirizi Bishop Robert James Kakande osobola omusanga eGayaza ku luguudo lw'Ezirowe obuweereza we buli onoonya Live Christian Center Mission oba otulabi oba osobola okuba ku namba ezo z'olaba ku TV yo osobola ozikubako osobola osindikako ka message ekibuuzo oba okulagirira tujja kulagirira. Tulina ku mukutu gwa Facebook leero Bishop alina omutwe leero gwagenda okwanjula agenda kutunnyonnyola Katonda yaani era essaawa eno njagala muwe ekituuti wano we tuli mu studio atandika okutunnyonnyola Katonda yaani tegeka kitabo kyo n'ekkalaamu okole notes abalina ebibuuzo manyi mulina bingi eyo sindika ekibuuzo ky'omulabizi ajja kukiddamu naye katugenda kusoma essaawa eno sebo omulabirizi Mukama affe basibwa baagalwa batulaba naye ansanye basebo ne bannyabo okuteekayo obudde bwammwe okutulako mu ddiimadiro gammwe oba maofisi gye mukyali bawondayo mutudde okusobola okulaba puroguramu eno okumanya g'emaanyi baleetula okulamusa kuva eri kanisa yaffe ya Life Christian Center eGayaza ate era neri mukyala wange wamu ne famire yange mikwano gyange abaagalwa bwabaawo ensonga enkulu ennyo omuntu yenna gy'ateeka okuteekamu amaanyi y'ensonga ey'okutegeera Katonda kubanga ffe okubeerawo kwaffe n'okubaawo kwaffe tuteekwa okutresinga ku waani yatutonda era twajjawo tutya omuntu waba talina kibuuzo kyebuuza wa gye yava bw'aba tasobola kutresinga roots ze aba aliko ekikyamu kubanga when you can fail to trace your roots then you also fail to find your identity and also to find the sense of belonging. Oba tomanyi waje wava oba tomanyi kikyoli ate tomanyi waje belonginga abantu abasinga obungi abaluzinze sense of belonging oba sense of identity babaako ekyamu ku mitwe kati n'olwekyo kyangu kirungi nnyo omuntu yenna mu bulamu buno okusooka okutooka okumanya ani yanteeka ku nsi kuno. Oyinza ogamba taata wange ne maama wange be bandeeta naye ate ddayo weebuuze bo bajjawo batya bw'omala obategeera bajjajja bo n'obamanya ate weebuuze abo bo bajjawo batya kitegeeza nti ebintu byonna birina eyabitandika biriko entandikwa n'olwekyo okumanya Katonda by'emu ku mirimu emikulu ennyo gye twetaaga okutegeera ffe ng'abakkiriza tuteekwa okumanya Katonda ono ye yatandika ebintu byonna era ekitabo kino ekitukuvu Katonda yakiwandiisa mwene ekigendererwa ekyokwemanyisa yemanyisa eri abantu kubanga abantu tebaani badde nga bamutegeera okujjako ye nga yeebikudde lwaki Katonda yalina okwemanyisa ekisooka Katonda talabaka na maaso basebo ne bannyabo tewali yali alabye Katonda tewali yali alabye Katonda abantu bye balaba angel balaba form Katonda gyasazeewo okwambala mu kiseera ekyo gyaba yeeyolesezaamu naye oyo si ye Katonda yenna in totality waliwo Katonda yandabikidde ye walabye pasoni ye mu Bible eyolezebwa obuntu bwe mu theology tugiyita his angel malayika we his appearance obulakulabika kwe naye tewamulabye tewamutegedde kubanga Katonda ali invisible talabika Katonda talabika lwaki talabika ekyo kyekikula kye ye spiritual metaphysical nature eya Katonda talabika naye ate newankubadde talabika ali real and perceivable wannamaddala ategeerekeka osobola omutegeera nti wano waali omuwulira osobola okuwulira enswagiro ze ng'atambula osobola omutegeera nti katutudde naye osobola okuwulira n'eddoboozi lye
olumu abantu bayita ekintu ante kakati olwokuba tebamulaba bajja kiyita ekintu naye mazima si kintu muntu yennyini muntu ayasalawo obutayambala mubiri ebirabika bye ebyambadde omubiri ebirabika ebiri visible bibeera encapsulated oba embodied in a physical body naye ebitalabika biba tebirabika biba tebirina mubiri olwekyo Katonda talina mubiri guli tangible talina mubiri guli visible naye bw'aba asazeewo okwerabisa olw'okuba ye alina obuyinza obwefuula kyonna kyayagala asobola okwefuula n'ajjira mu kifaananyi abantu bwe basobola okutegeerera era ab'endagaano enkadde bayogera nti nendaba malayika wa Mukama the angel of the Lord angel kitegeeza engeri ye mwalabikidde engeri gyeyandabikidde engeri ya Katonda mwalabikira ti Mukama n'ayogera gye ndi akugambye nendaba malayika wa Mukama ate Mukama n'ayogera gye ndi nze ndi Mukama Katonda kyategeeza nendaba Katonda mu ngeri gye yasiima okundabikira kati tewali yali alabe Katonda mu ngeri egamba nti kati nganze bwondaba ondaba osegedde feesi yange ne bwonsanga ku Room Street ojja kuŋŋaani Bishop nakulabye ekyamazima walabidde ddala nze kakati Katonda alinga mpewo nti ogiwulira gyeva naye nga togiraba kyo kyennyini osobola okulaba Katonda gwe ate gwe n'omulaba mulala mwenna bwe muleeta ebyabo ne mubikompeyalinga buli omu ayinza okuba yalabye mulala naye nga ate balabye Katonda walabye omuntu oyo omu ye Katonda lwekyo basebo ne bannyabo Katonda waffe ye Katonda eyatonda ebintu byonna bayibuli eyanjula Katonda negamba nti ku lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi mukwano gwange mpuliriza ekigambo Katonda sirinnya ya Katonda nti Katonda ye Katonda ekigambo Katonda kinnyonnyola emirimu gye ne kikyali kinnyonnyola who he is and what he is etegeeza ayitibwa Katonda kuba alina bye yatonda si kubali erinnya lye webale nnyo akati Katonda bw'oyogera gwe nti Katonda oba tomuyise erinnya kati nze nzikakande eryo lyerinnya lyange naye ate osobola okumpita omusajja oga nti omusajja wuuyo namulabye omuntu ayinza okuzaba omusajja yenna ayitawo n'agamba ndowooza yoyo gwe yalabye naye bw'ompita erinnya olwo oba otandise okugenda naye ate ekyokubiri oyinza oga nti omusajja omubulizi w'enjiri kati bw'oyogera omusajja omubulizi w'enjiri oba otandise okwogera emirimu gy'enkola kati Katonda ebimu ku bimutunnyonnyola gye tuli ffe abaana b'abantu gy'emirimu Katonda gye yakola era ffe tumuyita Katonda ffe twamutuuma Katonda si yeyeetuuma olunaku lumu Musa yamubuuza n'amugamba nti oŋŋambye oli Katonda naye bali bagenda kumbuuza erinnya lyo omulundi guli gumu gwokka mu Bayibuli Katonda gwe yabikkula erinnya lye era n'agamba Musa n'amugamba nti bajjajjawo Ibulayimu Isaaka ne Yakobo tebamanya linnya lyange naye baamanya emirimu gyange baamanya ekikula kyange baamanya byenjagala baamanya kikyendi so bwe twogera ku Katonda twogera ku Katonda oyo alina obusobozi ngambye nti when we speak about the term God it does not mean it's not a name it's just a description of his works and ability kinyonyola emirimu gyakola n'obusobozi bwe Katonda ye Katonda ateekawo ebintu ng'abijja mu butaliiwo omuntu yenna alina obusobozi obusaawo ekintu ng'akijja mu kintu ekitaliiwo oyo yekka asobola okwalifayinga okuba Katonda waliwo beeyita bakatonda naye ng'ekyamazima waliwo ebibalema naye ono Katonda gwenjogerako wa Bayibuli teri kimulema ebintu byonna bifuna entandikwa yaabyo n'enkomerero yaabyo mu ye Katonda ono gwe twogerako bassebo ne bannyabo Bayibuli emwogerako wano bagambye nti Musa n'amubuuza erinnya kubanga Musa yali awulidde bakatonda bangi mu Misiri waliwo Katonda w'omugakira waliwo Katonda w'ente waliwo Katonda nagane kati bakatonda abo bonna bennakulira mpulira gwe njagala ombuulire gwani kanamugamba nti oke ntegedde lwaki oyagala okumanya n'amugamba bwati mu Kuva essula ey'okusatu n'amugamba nti Musa n'agamba Katonda nti laba
bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne baŋŋamba nti Katonda w'abajjajjammwe yantumye eri mmwe, nabona balyogera nti erinnya lye y'ani? Ndibagamba ntya? Kala n'agamba Musa nti bagambe ti nninga bwendi. N'ayogera bw'atyo bw'oli bagamba abaana ba Isirayiri nti ndi yantumye erimwe. Katonda yendi. Ekigambo kino by'olulimi Oluganda lukiyise endi, naye ekigambo kino mu Luzungu bakivunula ayam, naye ate mu lulimi Olwebbulaniya omuva Bayibuli kiyitibwa Yawe. Ensibuko y'ebintu byonna, atakyuka atavaawo, abeerera emirembe gyonna, yeye y'oyo. Talina ntandikwa, talina nkomerero. Awo enkubuliza Bishop, ekyo omuntu abadde abuuza nti Katonda yavaawa, ekyokumuddamu kiri nti talina ntandikwa, talina nkomerero. Ono Katonda yennyini omutuufu gwe twogerako ye Katonda kyetonda, is a self-existent God. Ye talina ntandikwa, era bwe twagala okulowooza ku biseera bye tulowoleza mu eternity, mu butakoma obwabaawo edda ne mu butakoma obulijja. Yoyo Katonda taliko ntandikwa, taliko nkomerero. Olwekyo mikwano gyange bassebo ne bannyabo, Katonda omutuufu yekka yeye Katonda asobola okussaawo ebintu ng'abijja mu butaliiwo. Bayibuli enetandikira ku mirimu gye, tusobole okumwawula ku bintu byonna ebirala. Amawanga gaalina bakatonda, naye ng'ate abantu be babakoze ne bakwata emisumeeni ne bagenda basala omuti ne baguwumba bulungi ne bagupeyintinga ne bagusimba wali ne bagali mujje Katonda waffe kati wuno ne bafundama. Kakati Katonda abaga nti ate nze nina ekyenjawulo kye nnina, abalala nga babakola mu miti ne babasimba wali ne babazizika. Nze natonda eggulu n'ensi, era wesaali tewali kyabaawo. Eteze enjawulo omulabirizi, enjawulo eriwo masekati ga Katonda ono gwe twogerako ne bakatonda bano abalala. Bano balina yabatonda, bano balina abo abayamba nako balina abo abayambako ne babazimbira n'ennyumba ne babatuuza muli ne bateekaawo bamusimulako enfuufu, ne bamusimulako n'enfuufu. Naye ono waffe talabika, naye ng'ate waali ate ali lulyo abalabikira mu mirimu gye yakola. Era atandise otunnyonnyola mu kitabo eky'olubereberye ti ku lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Eggulu lino njagala okutegeeza abasajja abagezigezi bakyaloonya ebiri mu ggulu awo, tebannaba nabimalayo. Kituufu omulabirizi. Twali twasoma batugamba planeti 9, kati olwaleero we twogerera ziri mu 15 n'okusoma. Waliwo ne gye baazuula omwaka ogw'eyo. Waliwo gye basudde, omwaka guveeko. Waliwo gye baakasuula gye bagamba nti efaanana earth, era baagala okumanya oba waliyo n'abantu. Kakati Katonda ebibye teryajja bimanya byeyasirikira mu ggulu awo, kubanga ebyo eby'omuggulu teyayagala kubitubuulira, yatubuulira bino eby'oku nsi we yatuteeka. Kubanga bw'atutonda olubereberye n'atuteeka wano ku nsi, tugikole tutya, tugifuge, tulye bye yateeka wano, ate era tumuweesa ekitiibwa, tuzaale twale ebyoku nsi wano bye yatubuulira, bye twebikulya. Naye Bayibuli etandise n'ekigambo ekigamba nti ku lubereberye Katonda n'atonda eggulu n'ensi. Katonda ono Bayibuli emutuwadde erinnya. Amannya amalala gonna ge muwulira bayita bakatonda, si ye Katonda ono yagambye nti nze ndi. Era omusajja yekka mu Bayibuli yali yeeyise erinnya eryo ye Yesu. Yesu mu kitabo kya Yokaana bamubuuza naga nti nze ndi. Omulabirizi tusomerewo, abantu bandyagadde okumanya. Yinza obutagenda nnyo kubannyonnyola, naye Yesu yayogera agamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu. Yesu yayogera mu Yokaana essula y'omukaaga naga nze mugaati ogwava mu ggulu. N'ayogera mu Yokaana essula y'ekumi naga nze musumba, nze mulyango, nze ndi. Eteza Yesu yagezaako okwebikula nti Katonda. Eri abantu nti mwalowooza Katonda tasobola kujja gye muli, kati najja.
mu bigambo byonna bye yayogera ndaba nga Yesu yagezaho okweyanjula nti ye Katonda. Yeyanjula, yagezaho okweyanjula n'olwokuba abantu amaaso gaabwe gaali mazibe n'amatu gaabwe nga tegawulira nga tebasobola kutegeera nti Katonda atambula mu makkati gaabwe. Ate nga malayika yagamba Yusufu mu kirooto naga nti mwakazi we ali lubuto agenda kuzaala omwana wa bulenzi, oli mutuma erinnya Yesu yalokola abantu okuva mu bibi byabwe, ekitegeeza nti Katonda azze gye muli ye Emmanuel. Akati Katonda atambula mu makkati gaffe yajjira mu muntu Yesu n'alabika n'atambula mu makkati gaffe. Era Pawulo awandikira Timoseewo mu Timoseewo ekisooka essula yokusatu ye 16 naga nti ekyama ky'obwa Katonda kikulu nti yalabikira yayambala omubiri. Katonda oyo atalabika in time and space yasalawo okwambala omubiri ogw'omuntu ajja atambule eri abantu, ajja atuuleko nabo, ajja anyumyeko nabo, ajja ayite mu bulamu bwe bayitamu, ajja ageze mu bibageza, ajja ategeere ebibachallenginga oluvannyuma asobole okubeera omulokozi waabwe. Ekyo abantu tebakimanya nti bwe yajja yabuulirwa mu mawanga, yalaba bamalayika, yalaba ebitiibwa byonna byamubeerako, naye abantu tebamanya. Yokana kyava awandiika nti omusana gwajja eri enzikiza naye ekizikiza tekyakola ki, tekyagumanya. Kale mukwano gwange mpuliriza, twogera ku Katonda omutuufu. Katonda omutuufu yasalawo okwebikkula. Tewaliwo kitabo kyonna kibikkula Katonda kyogera ku Katonda omutuufu ng'ekitabo Bayibuli. Kubanga ekitabo kino si Katonda yakiwa, abantu si be bakiwandiisa, wabula Katonda yakiwandiisa. Naye mu kwagala ffe tukitegeere teyayogera luheveni, teyayogera lulimi lwaggulu, yandikiwandiisizza mu lulimi olw'eggulu. Ku nsi kuno tekwandibaddeko akivunula. Katonda talina lulimi lwatasobola kwogera. Waliyo bannaffe abagamba nti Katonda alina olulimi lwe lwayogera, era bo be boogera olulimi olwo. Nedda, kubanga ennimi zonna ezoogerwa ku nsi Katonda yazigabira abantu. Mu lubereberye essula 10 Bayibuli Katonda bw'ajja mwaliwo ekiseera abantu bwe baali boogera olulimi lumu bwe luti era nga bategeeragana bulungi, naye nga mu kutegeeragana basazeewo okwekobaana bajeemere Katonda bamulumbe nga balinga abayeekera. Awo wennyini omulabirizi Katonda alina olulimi lwa prefer oba lwayagala okusinga olulala nti luno woolusabiramu akudda mu maama. Anti nkugambye nti ennimi zonna ezoogerwa ku nsi Katonda ajja wansi yali awadde abantu boogere olulimi lumu basobole okutegeeragana, basobole okubeera nga bakkaanya, basobole okubeera nga baagalana. Naye ate olulimi bwe yalubawa ne baba nga balowooleza wamu era nga bakkaanya, olw'okuba ekibi kyali kyayingira mu bo ne batula ne baga nti omanyi Katonda oyo atuula waggulu awo katumulumbe. Ne bazimba ekibuga nga tebakizimba ku kusaasaanira eno naye nga bakizimba kyambuka, nga bakizimba kyambuka, nga bongerako baagala batuuke Katonda gyakola ki, gyatula. Bayibuli egamba Katonda nakkana atula naga nti oba abantu nga bakkaanya bwe bati, bwe tunaabaleka okubeera bwe bati nga bakkaanya, bye banakkaanyako okukola bajja kituukiriza. Kaba naga nti n'abasaasaanya n'abawa ennimi. Kati ennimi ezo za Katonda zaali zize n'azigabira abantu. Bwe yawa olukyayira n'abuuka nalo, bwe yawa oluluwo n'abuuka nalo, buli muntu n'agenda bagenda okulaba laga nti ati gwe tubali twogera olulimi olufaanana ng'akyuse. Ezo zonna nnimi za Katonda. Kati bw'ogamba abantu nti olukyayina taluwulira oba olimbye, zonna aziwulira. So Katonda naye ate alinayo olulwe lwe yeesigaliza. Sinakiwa abayogera n'abantu mbirota akozesa nnimi zaabwe. Abantu bonna basobola omutuukirira mu nnimi zaabwe kubanga ennimi ezo yazitonda. Ojja kusoma mu lubereberye essula 10 Bayibuli egamba awe Babeli Katonda n'asaasaanya ennimi z'abantu n'abawa ne cultures ez'enjawulo, buli muntu n'atambula ne basaasaana kubanga baali baganya osaasaana. Bwe batandika ng'okwogera nga tebategeragana, abo ne bakwata ekiko, abantu bagenda okwogera tebategana, bano ne bambuka olusozi, ensi ne bagibuna ne bagisaasaana olw'ennimi ezo ezaali zitakwatagana. N'olwekyo Katonda asobola yandibadde awandiisa Bayibuli eno olulimi olw'eggulu, tewandibadde alufunula wano kubanga tewali ayogera luheveni. Era Yesu bwe yajja yagamba Nikodemu
n'amugamba nti njogedde naawe mu lulimi olwawano n'ebintu nga nkozesa byawano naye olemeddwa okutegeera senga njogedde nga nkozesa luli olutaliika vvunula tewandikoze eki ati okwagala kwanda kwamuleeta n'awandiika ebimukwatako ng'akozesa ennimi z'abantu tukiyita principle of accommodation tiyakkakkana najja atusaane atujeemu nakkiriza ffe abantu tuwandiike ebyo bye tunaamutegeerako nga tukozesa ennimi zaffe. Omulabirizi oyogedde ku kyennimi ne wabaawo wano abuuza ekibuuzo tekijja kitya okubanga omuzungu ye mweru ng'ate ffe tuli baddugavu nakyo kyabaawo ku olwo abantu balina ebibuuzo omulabirizi mukama yeebazibwe bintu bingi nnyo ebize bireeta races nga booziraba mu nsi naye tulaba omuddugavu nga tumulaba ku baana ba Nowa baamala okuzaala abaana be basatu abalenzi abavuddemu ensi eno omulembe guno ogw'abantu gwolaba omu ku balenzi gwe bayita Hamu yazaala omutabani we Kanani yali muddugavu kati kitegeeza nti abantu bano bazaalibwa buzaalibwa races zino zazaalibwa abaseebo bajafeti ne Hamu abatabani abasatu abanuwa abaawona amataba aga Nowa be bavuddemu ffe ffenna era Nowa tumuyita Adamu the preacher Adamu ya preachinga ensi eri yasaanyisibwawo ate n'atandika omulembe guno omupya oguliwo ogwaleeta mukama waffe Yesu okujja ku nsi nolwekyo mikwano gyange bampuliriza Katonda gwe twogerako ali self existent teyeetonda tewali yamutonda ye kyetonda so talina gwe yeebuuzaako gwa accountability wajja twogera ku buyinza bwe ne katwogera ku nekyale nti yabaawo totawaanya nnyo bwongo obwo kubanga ne bwona obutawaanya tojja kufuna formula emuzuula yajja atya. Don't waste your time. Kyoba okola kyobala ino Bayibuli yakukkiriza teri mathematical that you're going to prove it teri scientific tojja giteeka mu laboratory oprovinge bino ebya Katonda byakukkiriza era bwebega nti omutukuvu wange anaabanga mulamu lwakukkiriza buli lweyagala oprovinga ekintu Katonda oba omureducinze n'omuleeta eno ku level ye ey'obuntu naye ng'ate Katonda ali beyond proof nkulaba ali waggulu w'ebyo ebikakasika okitegedde bulungi naye ate nga waali kyosobola tumuteeka mu kye bayita infinity kyekiri kyagamba Musa nti teri asobola kundaba n'amaaso ge n'aba mulamu teri ayinza kundaba n'amaaso n'abeera omulamu lwaki ekikula kye tekirabikako you can't contain it era Paulo bawandikira Timoseewo amugamba nti oye Katonda atuula mu kitangaala ekitasemberekeka unapproachable light twogera ku Katonda atali buno obuzimuzimu n'obuyembeyembe bwe basamira mu masabo buno bwe basaddaakira obwo si bwe Katonda obusambwasambwa obw'oku nsozi busobola okukolayo mu magiki ne bwasa omuliro ne bukola butya ne bubuusa abantu ebyo si kikulu nnyo bukozesa Katonda byeyatonda naye nga tannaba kubitonda bwoba obugamba nti tonda w'olwazi tebusobola kwolole bwasama ne bulemwa kituufu waliwo Katonda byeyesigaliza era mu Isaaya essula kanonye ekira kyawandikwa kino mu Isaaya wulira Katonda abawa Katonda yennyini yeeyogerako Katonda teyeekuuma mu kyama Katonda yeebikkula mu Isaaya essula eyana mu someko ku byawandikibwa wulira Katonda bw'ayogera mu Isaaya essula eyana mu ennya agamba bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri era omununuzi wo Omukama ow'eggye nti nze ndi wa lubereberye era nze ndi wa nkomerero so tewali Katonda wabula nze. That is a challenge. Ye yetaddewo agambya yetaddewo n'agamba nze ndi wa lubereberye nze ndi wa nkomerero so tewali Katonda wabula nze. Katonda alinga ataddewo contest. Katonda omulala mumuleete mu kigango Katonda waffe
bamegane tutegeere ani asinga amaanyi wabanga aliye yeewuliramu olwa Katonda. Katonda avuddeyo agambye nti nze w'olubereberye nze wa nkomerero tewali Katonda mulala wabula nze. Era wano n'agamba nti nze nabuulira ebyaliwo nze mbabuulira ebiriwo era nze mbabuulira ebigenda okujja. Bwe wali baawo asobola otubuulira ebyaliwo n'atubuulira n'ebiriwo n'atubuulira n'ebigenda okujja aveeyo basebo ne bannyabo n'okutuuka olunaku lwaleero bwasirikira gye bwasirikira. Teri yali avuddeyo. Teri yali avuddeyo. Yalekawo yalinga ataddewo olutalo nti yeewulira waaka. Yeekwese muti muleka ni Katonda affe gwe tubuulira wakwogerera. Katonda affe gwe tubuulira si wakulwanira ntalo. Abo abalina Katonda gwe bagirayo ebitala ne bamulwanira si ye Katonda wa Bayibuli. Owaffe entalo zazirwana. Era kontesita zeteekerawo n'aziyita naga mujje. Eyeewulira ng'alimu olwa Katonda. Tusobola okwenkana kalina kanfaanana kaveeyo katubuulire ebyaliwo katubuulire ebiriwo katubuulire n'ebigenda okujja bwasirika. Ate tebwalemwa akwasa muliro waliwo gundi ezita Erisa yabagaba bakumwa muliro baalemwa. Anti kati n'Eriya naye weyatandikira n'agamba nti bannange tuleke ebintu bino biteeka mu kizikiza tubiteekerewo ekisaawe. Katonda ono bw'abanga ye Katonda ddala owammwe Baali gwe mutendereza ajje atubawuliriza obutali bukatonda bumanyi okubuzaabuza abantu bangi. Nabbi Eriya yali bw'omu buli Baali nga bulina bannabbi 8 8 ne bagenda ku lusozi Kalumeeri. Ku kasozi Kalumeeri Eriya n'abagamba nti mwe nga bwe muli abangi musooke muwe Katonda amwe ekiweebwayo. Batandika ku makya ssaawa emu ne balongoosa ekyoto kyabwe ne bawaayo ne bakola byonna n'abagamba mu mukoowoola akomewa jje yanguwe ne bamuyita okuva ku ssaawa 2. Ono Katonda akyala si ye wa Bayibuli. Omulabirizi kitegeeza yaweewa abeera mu kifo ng'atuuse buno obuzimu bwonna buno bukatonda bulaba we buyita. Katonda w'abano yakyala. Ekyamazima yali tasobola kuyimirira Katonda yamutonda waali. Bannayali ekyo wandikikubiddeko mu ngalo. Tasobola kwegeza mu kitabo amenta eyatandika entandikwaye yali tasobola mweŋŋanga. Katuwuliriza ne basaba okuva essaawa emu essaawa 2 essaawa 3 essaawa 4 ne bateekayo gymnastic endala nga tikirabika tannaba kutegeera tumwetaaga ne baddira amayinja ne beesala mu face ne beesala ku lubuto omusaayi ne gutiiriika. Eriya n'abagamba nti mwongereemu eddoboozi mulekaaneeko ayinza okuba tawulira. Basaba Katonda eyeebaka si ye wa Bayibuli. Katonda obwaffe bw'ayingirawo Katonda waffe takyala. Lwaki ofuna endowooza erowooza nti yakuleka ate ng'ali naawe mu kisenga awo wootudde ne mu ddiro lyo wootudde muli mwenna mu ntebe wennyini wootudde waali ate gattako kino atudde mu gwe. Kitegeeza Katonda waffe yawe. Omulabizi njagala kino ekintu abalaba bakitegeere nti bw'abeera mu bulamu bwo teri muzimu mulala gwonna teri Katonda mulala inaasobola kufugirawo awo. Bw'alinnya ku lusozi kubanga bagenda ku lusozi kino kyalo kyetegereze bulungi kalanga. Olusozi Kalumeeri lwali lusozi lwa Baali era nga ko bamusinziza lusangibwa mu nsi y'Abafirisuuti. Omwasibukanga ekibwe ensinza eno eya Baali nga yalweddisa aluyita lusozi lwe. Eriya n'abagamba nti tetugenda ku lusozi lwa Mukama Kolebu tugende ku lwammwe gy'afugira. Bw'aba ddala ye nannyini lusozi agenda kwegiriisiza okwo. Kakati ku lusozi lwa Baali nannyini nsi bw'atuuka Baali yateekayo ekikumi. Ky'oba olaba ffe abalokole obuzimu tubogoba bugoba era neewuunya nnyo obeera otya omulokole n'otya ebizibu kubanga agisinga amaanyi atudde mu gwe ali mu gwe bw'atuula bw'ati ebituddewo byonna bimuvunnamira. Biraba we biyita binovunnama binomutya binomukankalira. Lwekyo mikwano gyange abapuliriza mbagamba mikwano gyange nti Katonda waffe takyala. Eriya bamala okutuuka essaawa 6 balemeddwa n'abagamba nti kakati obudde bwamwe buweddeko kati bwe bwange. Agamba nti munyambeko
katonda wamuwa n'ekisibo ekirala enkumu ziyiweeko amazzi ate ekirala naga katonda mumaze okuziyiwako amazzi mujjuze kitegeeza nti ateekawo obusobozi bw'omuliro obutatandika naye nno n'ayita katonda we mu ddakiika budakiika ng'omuliro yagusiza dda yasooka komba mazzi amazzi n'agakombawo enku ne zaaka n'ekiweebwayo n'akyokya ekifuuka vvu basebo ne bannyabo tulina katonda omulamu katonda waffe awulira bwe tumusaba kikulu nnyo ekyo ate ekyokubiri tali wala bw'oba n'endowooza erowooza ni katonda yakuleka baba bakugamba nti yakuleka yakubuulira bikyamu katonda tasobola kuleka oba taleka batannaba kulokoka kubanga nabo abatambulirako ne bagenda mabaala abali bize abalumiriza ebibi byabwe abagamba mukomewo baana bange abeetaaga naye ate gwe yamukkiriza yakuleka ddi katonda ali naawe nokyo mikwano gyange twogera katonda alina obusobozi obuteekawo ebitabaddeyo ate ali real is perceivable and real ne bwe weebaka obwebasibwa oti bwobanga otaddeyo omwoyo omuwuliranga buli mwenna nga waali ne bw'otuula obutuuzi bwoti mu takisi bw'oba olina emwoyo omuwuliranga buli mwenna talina lunaku na lumu lwasenseetuka n'agendako China Uganda n'agireka era endowooza ezo ezigamba nti katonda mu kanisa yaddukamu ng'alagawa kubanga bw'aba ayina ebifo byadduka kitegeeza talina bwafuga tulabye nti bw'ayingira mu kifo yafuga wo ensi eno ye n'okujjula kwayo babega nti muggulu atuddeyo obwakabaka bw'ensi egifula entebe y'ebigere bye naye agifuga n'olwekyo tewali kifo watali ekyokubiri bwe twogera katonda mikwano gyange njagadde okitegeere nti katonda buli kintu kyonna ekiramu ye yakikkiriza okuba omulabirizi waliwo abuuza nti kitabo kyekyo oyogeredde ku Bayaali ekitabo njogedde ku Bayaali kimubuulira kiwandiike Bassekabaka ekisooka essula y'19 atulaba ndozi kyawandiikibwa kifunye Bassekabaka ekisooka abatulaba nyongera okwebaza kubanga ekiri wano kyo kitokota omulabirizi alina ebintu byabikulanja kwongera obbasaba alina ekibuuzo kiyise ku WhatsApp number oba ku SMS njakisomera omulabirizi abakuba amasimu nyinza obutasobola gakwata essaawa eno munansonyiwa naye muyite mu bubaka obwa message Mukama yebazibwe obudde mikwano jabbasaba jakusoma Bassekabaka ekisooka kuba kulinyisa essula y'16 ogende maaso awo jakusanga story enjalangezeko okukwataganya bye nategese okusomesa jakunoonya Bassekabaka ekisooka essula y'16 osome emboozi ya Akabu ne Nabbi Eriya ne bannabbi ba Bayaali lusozi Kalumeeri mikwano gyange abampuliriza katonda waffe yeyekka yensibuko y'obulamu ya buli kintu kyonna ekiramu kyolaba mu luzungu nakoze statement egamba ti anything becomes living because of his divine sanctioning buli kintu kyonna ekiramu kiba kiramu kubanga akireetedde okuba ekiramu teri kibaawo nga takkiriza teri kiramu kiriba kiramu nga takiwadde bulamu wuliriza nno kino ekyama ebintu byonna ebiramu katonda yabitonda ne sitaani mu bintu ebiramu tulinamu ebintu betuyita ebiri intelligent beings ekitegeeza ebirina obwongo ebisobola okulowooza ebisobola okusalawo ebisobola okulondawo mu bino mwe muli omuntu mwe muli ne bamalayika katonda bw'atonda ebintu bino ebibiri oba abantu bano kakosebi ebitonde bino ebibiri omuntu ne bamalayika alina ekintu kyebawa ekyenjawulo ku bintu byonna ebirala ebiramu yabawa ekirabo ekyokusalawo okulondawo to choose between alternatives okwesalirawo free will yabawa eddembe eryokulondawo bamalayika balina eddembe era n'omuntu katonda n'amutonda ng'alina eddembe ekyenjawulo omuntu kyeyalina ku bamalayika nti ye teyaweebwa busobozi buva mu kifo kimu ogenda mu kifo ekirala
ku sipiidi bamalayika gye balina. Yes. Naye n'omubiri gw'omuntu gwo nga gulina obusobozi obufa ogw'abamalayika nga tegulina busobozi bufa. Kati ebyo byebyenjawulo malamutu gwalina ku bamalayika. Naye nno abantu bano bombi b'ebitonde bino byombi omulabirizi ndako bamalayika tebafa. bamalayika tebafa. Okay. Ezani sitaani tafa. Sitaani tafa era sitaani tafa. Okay. Tomutematema. Tema musaalazo tajja kumutemba kuba tajja kujja musaayi tagulina. Okay, omulabirizi tukitegedde. Mbawulidde waliwo abadde obuuza nti sitaani lwaki tafa. Lwaki tafa? Kubanga eyo yatondebwa n'ekitone ekyo n'egundi etalina immortality. Naye nga jjukira bulungi nnyo nti Katonda agenda musalira omusango ku lunaku olw'enkomerero olw'obujeemu. Era waliwo ababuuza lwaki etalokolebwa. Tasobola kulokolebwa kuba tewali musaayi gusobola kutangirira kibi kye. Kubanga mu luse lw'Abaganda be bamalayika teri alina musaayi. Teri asobola mulokola. Teri asobola mutangirira. Yensonga lwaki Katonda yalina okwambala omubiri atufaanane. Yalina okwambala omubiri ajja atutangirira ebibi byaffe kubanga omubiri yafuna omusaayi. Omusaayi ogusobola okuyiika gutangirira ebibi. Awo tuvuddewo. Basebo ne bannyabo teri kiramu Katonda kyatakkiriza kuba kiramu. Kandi owuliriza bwe tutegeera ensonga eno kitegeeza nti okubaako ku nsi si ku accidenti. Oba bakuzaala batya oba bakuzaala batya oba bakuzaala batya, your existence is divinely sanctioned. Okubawo okwo ku nsi eggulu lyakukubamu stamp. Lwaki lyakukubamu stamp? Kubanga olina ekigendererwa. Katonda tazaala bitaliiko kigendererwa. Ate tolina kigendererwa kyokka, olina ne defined destiny, olina enkomerero oba enteekoteeko ya Katonda etuukiridde. Katonda gye yasalawo edda ogilivinga ogituukirize ku nsi kuno. Katonda teyakuteekawo buteesi. Katonda teyakuteekawo buteesi wabula ya designinga. Omubiba yakusine Katonda teyava mu kisumu kusumagira n'akusanga nga ozaaliddwa. Nagali ate ono yavuddewa. Ono ate ani amuleese? Ate ono Nakamate azaaliddwa ddi nga tulagira enseereza. Olina pulaani ya Katonda emabegawo. Ebizibu byonna by'oyitamu n'ebikusomoza bireme okubbako ekyama kino ti Katonda akulinako ekigendererwa. Tera buli muntu ku nsi Katonda amumanyi. N'olwekyo ensi ne weeba ekkubye abantu ne baba bakugaanye ddayo eri eyakutandika. Eyakutandika akuyita agamba baveeko bwe bakulimba bagamba togasa gwe janguze nkulaga omugaso gwo. Katonda akuyita okunawo gyali. Jangu nkubulire lwaki nakutonda. Abagamba baga tolina amakulu agamba gwe jangu nkubulira amakulu gange ge nakutondera. You were created for a purpose. Katonda akulinamu ekigendererwa. Yesu lwaki yakuleka batalinaako ekigendererwa teyabakkiriza kuzaalibwa. Abatalina mulamwa yabalekayo. Abatalina mulamwa mu biro byabwe n'ebiseera byabwe teyabakkiriza kulinnya wano. N'abala be yalabanga tabeesize bulungi alina we yabasalirawo nabaga nti mwe mu P4 mu P5 mu P2 mukomaawo abo n'abazikiza. Naye bw'abanga akuleseewo okutuuka olwaleero olina ekigendererwa kya Katonda. He sanctioned your being. So if your existence is not an accident, it's purpose oriented. Eriko ekigendererwa. Lwekyo mikono gyange abatuuliza mu programu eno tewali kiramu kibaawo Katonda kyataatandika. Mubuulira buno obusambwasambwa bwozimuzimu bwagala mu buyite bajjajja. Jjajja waani? Kubanga bwe bubeera bujjajja kiba kitegeeza nti bwe bwatuzaalire yatutonda. Buba bweyisizaawo nnyo nabwo bulimba. Kati nowuliriza mikwano gyange Katonda waffe okubeerawo okwo akulinamu interest. Si interest yokka, alina purpose ekigendererwa ate alina end goal. Omulabirizi waliwo ebibuuzo bifulaadinze kezi otulaba tweyanziza waliwo abatulaba okuva ekawaala waliwo abuuza wano ekibuuzo era keziya abuuza naga Katonda atta
ebibuuzo omulabize bijja kuggwayo naye mpisaawo kimula kimu bampuliriza njagala okugamba nti katonda yalina obuyinza ku bulamu okay naye nga tulina okukimanya nti ekigambo kufa teyali nteekateekaye okufa ffe twakwereetera olw'okwonoona ffe twanyiga swiki okufa makungula gaffe ffe twateekako swiki ffe twassaako swiki y'okufa okay naye nga katonda mu lubereberye tatondanga muntu afe era olw'okuba tamutonderanga kufa kyekyaleeta yesu akomewo ajja atuwa obulamu bwe twafiirwa yesu yajja tube balamu era yogera mu yokaana essula 10 naga sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza naye nze nzize n'obulamu obulamu obujjudde okufa kuno yesu kwayogerako sitaani yakutandikira ku lusuku bwe yalimba Eva n'amugamba nti bw'onoolya ku kibala katonda akimanyi togenda kufa wabula ogenda kufaanana nga ye n'amulimba ate bwe yamala okukirya mazima n'afa mu mwoyo n'alindira n'okufa okw'omubiri n'olwekyo yesu ekyamuleeta ayoka atukomezewo obulamu bwe twafiirwa bwe twayonoona mu maaso ga katonda olwekyo katonda tetuyinza kugamba nti yatta wabula yatulabula okufa nti weekuli temulinnya mu kinnya ekyo bwe mukirinnyamu mulimu omusota ate ffe twatwala agagere nga tusaatuuka ne tulinnya mu kigere omusota ne gukola ki ne gutubojja so si yatta wabula twatwereetera okufa nga tugoberera oyo yatulimba ye setaani kubanga ye yajja kubba kutta nakuzikiriza naye mukama katonda ajja gye tuli tube n'obulamu obujjudde omulabirizi mu ddakiika ze tulinayo ezisigadde mbadde abantu bano bandyagadde okumanya okusembeza katonda ono eri abadde ne bukatonda nga babusiimuula enfuufu nga baagala okusembeza katonda ono gweyogeddeko naye ekibuuzo kyogenda osembayo nakyo osembeza abantu bano eri yawe gweyogeddeko eri agambye nti katonda we tuba tumuwaana nti alina amaanyi lwaki tazikiriza sitaani n'avaawo tamusobola katonda bye yatonda yabitonda alina ekigendererwa katonda bw'agaba ekirabo takyejjusa katonda bw'asooka okutonda bamalayika yabaagala nnyo era bwe teyabateeka wano ku nsi n'abeera nabo mu ggulu n'abagabirako katono nnyo ku kikula kye eky'obutafu era ekyo yali ayagaliza lusifa setaani gweyogerako teyatandika nga setaani naye yajeema olubereberye yali lusifa yali akulembera kwaya y'eggulu lusifa yali malayika yes yali malayika akulembera kwaya y'eggulu yali mu kibinja eky'abamalayika abayitibwa bakerubi babe bamalayika basembereredde ddala entebe ya katonda baba babyobwatiro 6 ebibiri bibikka mu maaso gaabwe biremu abalabe okuleba ekitiibwa kya katonda ebibiri bibikka ku ntebe ya katonda ebibiri bibeera biwuuba nga bisinza mukama kati kwaya liida yali lusifa bamalayika bano baali babiri omu ku bo ye yayonoona lusifa yali omukulu w'ekwaya era bw'olwoba osomye mu kitabo ky'Ezeekeri essula ya 28 ojja kulaba ebimutottolwako ebyamuliko bamukolanga mulungi nnyo va kubula obufaananyi bamukuba ng'alina amannyo gali ku ngulu n'enjala ezisowozi we byakulimba oba byakulaga ebikolwa bye naye nga mu nature si bwafaanana katonda yamutonda ng'ali so adorned endowed with so beauty ng'alina amagezi ng'ennanga mweze mukubira mu kyaki zo ziri mu mubiri gwe yenyigangako bwenyizi eyo besi n'ayimba wano soprano n'ayimba ng'agira bugize ebiwawaatiro bye ekwaya bamalayika bonna ne bayimba nga basinza naye bakati mu kuweereza katonda yamera amalala naga naye nange mukama lwaki tampaama olunaku lumu n'entuula wali bana abantu nange ne banyimbira amalala ne galeeta ekibi mu ye era bayibuli gali kibi kyatandikira mu setaani setaani n'agobwa mu kifo kye era yuda baabawandiika mu balo ye agamba nti setaani ne bamalayika abaagwa okuva mu bifo byabwe ebyolubereberye ekibi kyava eyo mu ggulu nolwekyo katonda bwe yali ng'atonda abamalayika bano teyabategekera kufa yabawa kye tuyita immortality obutafa naye bwe baayonoona katonda abalinako obuyinza era agenda babonereza alina olunaku lwe yategeka lwagenda obabonereza tulaba mu kitabo ky'okubikkulirwa tyagenda bakwata abasuule mu nnyanja eyaka n'omuliro kyekiri katonda kyagamba nti adamu ne eva tubagobe mu lusuku si kubanga bali ekibala ekyobulamu akati so mukwano gwange tebajja bamasitaani tasobola kubeera destroyed oba annihilated completely destroyed wabula agenda kubeera punished
agenda kukanyikuka kunyigirizibwa era ku lusuku okubonerezebwa kuno akulinze akumanyi lijje kuli kyobola bayagala atwale bangi agende babonebone naye kubanga amanyi agenda mukubonaabona so ayagala atwale bangi yensonga lwaki abalimba mu ngeri zonna okubasamiza okubalimba okubayingiza mu ddiini enfu n'ebirala bingi nnyo baleme okukkiriza enjira y'amazima ey'obulokozi mikwano gyange olunaku olwaleero njala malirize n'ensonga eno katonda waffe ekimutuyisa katonda nti ye ali bweru wa biseera is outside time fe tulina entandikwa tulina n'enkomerero n'ebintu byonna ebiri ku nsikiro birina entandikwa birina enkomerero naye katonda affe taliko ntandikwa taliko nkomerero so akolera bweru wa biseera era ebiseera bya katonda si bye ebyaffe kyobola abantu bangi nnyo baagala katonda akolera ebiseera byabwe katonda tajja kukolera mu biseera bino biseera bye katonda takaddiwa anti ino ensonga lwaki ali bweru wa biseera takaddiwa tagwekerera taggwako muwendo taggwako makulu abeerawo emirembe n'emiki n'emirembe n'olwekyo mikwano gyange bampuliriza katonda togambanga nti aluddewo ekyokulabisanga okulwawo okwo kiri nti ebiseera byeyagera mu kugera kweye tebitanatuuka tebinayengera bwe binatuuka katonda ajja kukola buli kyonna kyeyakusuubiza olwekyo mikwano gyange bampuliriza mu dakika zino njagala okugamba oyinza okuba nga obadde olina bakatonda bangi nnyo bebakubuulira naye njagala okutegeeza nti waliwo katonda omu ow'amazima ye katonda wa bayibuli katonda eyebikula yekka ayagala byonna ebyo twagala okumumanya n'abiwandiisa ng'akozesa abasajja be beyafukako omwoyo omutukuvu ne bawandiika batutegeeze byonna byetwagala tumanye nolwekyo bwobanga oli eyo ng'ensi ebadde ekkubye ng'ensi ebadde ekubuziza emirembe nga bakulimba katonda wakwetaaga katonda yatandika okubeerawooko akulinako omuwendo akulinako ekigendererwa ayagala okomewo gyali asobole okukuwa omuwendo asobole okuzuusa nti olina amakulu go ganoonyeze mu katonda kubanga yeyatandika okubeerawo okwo obulamu bwo buwe katonda kubanga yeyatandika okubeerawo kwabo n'olwekyo ojja kumaliriza ng'omaliriza ng'otuukiriza ekyo ekyakutondesa okikola otya otandika bwoti okkiriza yesu okubeera omulokozi wo kubanga no katonda gwe yawaayo okubeera omutango gw'obutali kuba bana b'abantu ne bonna abaabula basobole okudda gyali teri kulinnya ddala lyonna lyatuweebwa wansi w'enjuba bayibuli bwetu begamba mu bikola by'abatume essula ey'okunoolonyo 12 teri linnya ddala amannya mangi ojja gawulira naye teri linnya ddala muli bulokozi teri linnya ddala lirokola era lyaweebwa buyinza kulokola bantu ng'erinnya lya yesu bw'oyatula erinnya lya yesu bamaze okulokoka njala kugamba ebigambo bino yatula yesu abeere omulokozi wo wonookikola obulamu bwo bugenda kukyuka ogenda kutambulira okuddayo eri kitaawo ojja kukomawo eri kitaawo ogenda kuzuula amakulu ogenda kuzuula lwaki wazaalibwa ogenda kuzuula lwaki oli mulamu ku nsi ogenda kuzuula kiki katonda kyakutumira ku nsi kuno kubanga wano ku nsi oli mutume tewajja buzi kubeera wano okulya buli mmere naye olina ensonga lwaki mukama yakuteeka ku nsi kuno walikawo ekigendererwa njala tusabe wamu naawe yogera ebigambo bino gati ayi yesu ntegedde nga wantondolera ekigendererwa nsonyiwe ebibi byange nsaba onzikirize okwonona kwange okusangule okunaaze n'omusaayi njatula n'akamwa kange okulokoka era njatula leero ndokose yingira mutima gwange nzuula amakulu g'okubeerawo kwange ntegere lwaki nazaalibwa era lwaki ndi ku nsi nsobole okubeerawo kuwesa ekitiibwa ebigambo ebyo bwoba obyogedde mukama amaze okuyingira mu bulamu bwo noonya ekkanisa y'amazima ewulira enjiri y'amazima etajja kukwenyakwenya wabula ekutegeka obulungi osobole okuweereza mukama osobole okutegekebwa olw'okudda kwa mukama waffe kubanga yesu akomawo okuddukira ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro atutwale tubeere naye ennaku zonna nga tuli eyo mukama abampera omukisa abatulaba tweyanziza nnyo mwebale kutuwa kadde kammwe buli mande tubeerako buli sande tubeerako essaawa 2 ez'ekiro paka saawa 3 programu okumanya gemanyi ebeyingiddewo n'olwokusatu tubeera ne programu eyo knowledge is power oba okumanya gemanyi mu luzungu ejja kubanga ku saawa 4 era omulabirizi abeerawo nga tusomesa omulabirizi nga tumaliza mu ddakiika eno esembe eri ebibuuzo ebizze bengenda okusomera obirowoozeeko mu wiiki eri abuuza omuntu anoonya ate ekkanisa entuufu ekyo gya kiddamu mulundi oguddako eriyo n'abuuza nti lwaki wayogedde ku kyennimi
nagamba lwaki abalokole basabira mu nnimi ate nga tebalina azivuunula ate nga bayibuli erikkirira ku kintu ky'okusaba mu nnimi. Ebibuuzo ojja biddamu. Abasinze bakwebaziza olw'entegeka eno, bakwebaziza okuweereza eri abali ekawaala, eri abali gayaza, eri abali namulonge, bangi nnyo omulabirizi basiimye program eno. Abatulaba tweyanziza nnyo okutugoberera. Abaagala recording zino musobola ogenda ku Facebook page yaffe ya Live Christian Center, osobola ogenda mu Google n'onoonya Knowledge is Power Uganda, ojja kuba otufuna bulungi ku YouTube, Facebook, mikutu gyonna kwetuli, ne website yaffe liveccm.org. osobola ofuna bintu byonna byonna ebikwata ku buweereza bwaffe n'omulabirizi, history obuweereza bwatandika ddi. Oyinza okuba n'ebibuuzo bingi nnyo, byonna ojja kubifuna ng'oyita ku mukutu gwaffe. Mukama abawe omukisa. Turn to me.